nga bwe gutera okuba mu kujaguza ennaku enkulu, abantu naddala ababeera mu bibuga beesula mu ngendo bagende bazire n'abantu baabwe, newankubadde nga ne mu byalo nayo basala kudda mu bibuga. Bwe gutyo era bwe gwabadde ne ku luno mu kujaguza amazuukira ga Mukama waffe Yesu Kristo, bwe twasanze abantu bano ababukeereza enkokolo okugenda mu byalo eby'enjawulo okuli Bulinnimula, Kigagga, Bulebule, Lugazi, Nakigalala, Buyondo, Kisanyi, Muwummuza n'ebirala nga bakonkomalidde mu kifo kino olw'amazzi okusalako ekkubo bwe babadde balina okuyita. Bangi twabalabyeko nga basobeddwa n'emigugu gyabwe, abalala nga batudde n'abasitamye ku bbali nga bwe banoonya eky'okuzzaako. Abamu ku bano bwe balabye ng'obudde bugayegaye kwe kusalawo okubuukira akaato akatono ak'enkasi abavubuka ke baleese basobole okusomoka okutuuka gye balaga, wabula nga kano kalinnyamu omuntu abadde alina okusasula buwanana bwa nsimbi era nga ne kakutanda nga tozirina olwo ng'eyakwalula eba esiridde. Okusinziira ku batuuze, bakosebwa ebitagambika olw'ekkubo lino okwonooneka, kye bagamba nti kigootaanyizza kumpi buli kintu. Tekyali ntambula yonna yonna esala, tekyali mwana agenda ku ssomero, ebyobusubuzi byasanyalala. Tusaba buyambi batuyambe bajje batukolere ekkubo wano. Bagamba nti n'amasomero ebyokusomesa abayizi gabivaako dda olw'abasomesa n'abayizi okubulwa bwe bayita. Abeeno balina okusomerako Sentimbuga, abalala tusomera Kambugu, secondary ziri Kambugu. Ate n'engulu teriyo masomero, babadde basala busazi. Gavumenti ejje tuyambe. Ffe abasomesa okusomesa twakuvaako kubanga tetulina we tuyita okugera, tetulina kuwaayo bulamu bwaffe gwa mazzi. Kitegeeza Uganda tulinga ffe abasalibwako tetukyamanyiddwa. Abakyala b'embuto okuzaala n'okufiirwa abaana baabwe mu kifo kino olw'okulemererwa okusala bagamba nti kyafuuka abaana baliwo. Buli lunaku bazaalirawo, obwana bufiirawo n'abakyala bennyini kubanga balemererwa okusomoka ng'amazzi kisusu. Abaawo nga tulwadde tusomoozebwa nnyo, tugwa mu mazzi. N'ekyokulya nakyo bagamba nti batuuse ku kifuma bufumi, anti aw'okuyita okugula emmere tebalinaawo. Ennaku enkulu zo ffe abeeno ke twasaliddwako twakkiriza ennyama atalina nkoko waka akivuddemu kuba tojja kusobola kusala kudda eno kunonayo nnyama. Amazzi gatusalako tuli mu kazinga ge mazima. Emirimu gyabwe nagyo batubulidde nti gyafa dda. Ffe tulina ebirombe bya Golodi okumpi era omugga guno gusobola okuyisawo abantu abawera 3,000 olunaku. 3,000 ziyita wano nga zigenda wali mu Golodi Ennamulanda we bayita Erubaali mu kirombe kyawo. Naye nga abantu babonaabona nnyo, bipitusitule, abantu bagwamu, abantu bafa. Tusinga okukolera eno mu birombe, naye waneno tusomosa tugaba gumu kitundu amagenda n'amadda. Kati bano balaajanira gavumenti okubayamba ku kizibu ky'ekkubo lino. Gavumenti yaffe eno okutuyambako ekyamazima akaseera kano eby'ennaku enkulu. Tusaba buyambi tusobole kuba nti ebiva eno ebigenda eno by'obusuubuzi byonna byasanyalala. Twagala tuyambibwe, tufune obuyambi, tufune obwenkanya kubanga NRM tugiwagira era twagiwa obululu. Twakola buli kyekyetaagisa kyonna, tukikoze kyonna Pulezidenti kye yali ayagala. Gavumenti etuyambe esobole otukolera olutindo luno, tusobole okuyitawo kujanja, tusobole okufuna obuyambi, tusobole okubanga abantu beeno baganyirwamu naye tetuganyiddwamu olw'ensomoka eno eri wano. Twogeddeko ne ssentebe w'eggombolola y'Ekitumbi Augustine Gasasira ku lukomo lw'essimu n'atubulira nga minisitule y'ebyentambula bwe yabasindikira edda bayinjiniya ne balambula ekkubo lino nga balowooza nti baakulikola bunnambiro kyokka tewali kyali kikoleddwa nga kati balinga abali ku kizinga. Minisitule yaweereza bayinjiniya baayo ne bajja batulambula emyaka ng'eno emabega naye terunaakolwa. Tusabira ddala ne disitulikiti erumanyi ate lutukosa nnyo ne lufuula omuluka gw'e Bulinnimula ekizinga. Katonda agamba nti okuggyako nga gavumenti ebadduukiridde bo ng'eggombolola tebalina busobozi bwekolera kkubo lino. Kubanga eryo ekkubo okutinda bulijjo oba olutindo olwo lwa bbeeyi ddala nnene, bajeti y'eggombolola ntono nnyo tesobola kukola lutindo olwo. Lwa minisitule ya wakisi yegisobola so si ggombolola.